Inside Story Uganda, real source of political updates. Chawabuotio. Kakati. Nti entebe nebo ajikuwa atakuwa kulira ruda luvuganya. Nja kupera mu ruda luvuganya. Tugende maso. Kakati. Icho wanuka. Yali alowooza nga kadaga. Chiwanuka yali amanyi. Nti kadaga. Nga kadaga yali alowooza. She had the support of the MPs. But there was no way. Nti president yali ayinza okukiriza. Egundi. Umuntu wali independent okulaninga parliament yali takisubira yate chate kola which means kakati nechi watu kayaloza nti nti aja nti amanya agalina chiwanuka kozi baamu sali ya magezi baamu letira baamu letira omusajja nga baamu ita Pia Gram yali mubi wa bululu Pia Gram yali mzungu mwinga mzungu nga mubi wa akaru Che yamukola? Omusajja che yakola chiwanuka. Chiwanuka yalajana olulajana. Chiwanuka yalajana. Andi tegeza okubba obululu. Bakuletera wano. Mama kuna siku okati. Nkugambi. Tamale. Baleta Pia Gram. Nkugamba nti olutalo nga bavudde e Lancaster bali bagamba Chiwanuka dduke nti bwakomawo bamutta kale Chiwanuka Beni gundi namugamba Kennedy nti tukuwa obwa sekitale jeno bwa UN Chiwanuka nabugana tindina kudda waffe yes Beni gundi Kennedy nabeza Chiwanuka emyezi mukaaga mu gundi mu America ngalambwe yedai kiti yemu Neto mumbwe Hale bikuwe unyesa Beni Chiwanuka yalaba Kennedy Semu ogeri hapa kulembeze ba Amerika hapa zemu Uganda hapa labide ku TV Yes Ensibwe bila Yes Kati nkugamba Orutalwa Beni Chiwanuka ni kabaka yeka Abembe ngo bali ba manyenti Okuruwa nyesa Beni Chiwanuka Uboku siku kula dipi mbuganda Tichari changu Chiwanuka yali musajja atatya era nga alina obuwagizi mu Buganda ensonga zonna zonna ziyingiddwamu eddiini okuva Saabalabirizi Fisher lwe yaziyingiramu kyeraga lwatu mu bakristaayo be baali baagala okugoba mu katoliki mu buyinza abakatoliki baali bangi nnyo mu Buganda ate nga bawulize ennyo eri bannaddiini abakatoliki n'olwekyo ab'emmengo baalina okuleetawo ekintu ekisobola okuwangula obukatoliki kino baalaba nti baali balina okulembeza kabaka butereevu kubanga ekereziya yali ejja kuvayo butereevu ababazi b'emmengo kwe kusawo kabaka yekka evuganye dipi mu Buganda yes bavuganye omwana waabwe era baakugambanga nti eddiini yatusanga busanzi nakati bagamba osooka kuba muganda osooka kuba muganda ebyo byonna byabwe atayogera teyejjusa byonna intermittent machine jukira nti baali bagamba tebaagala bibiina byabufuzi abataka ebibiina baabiganirawo baagamba nti kabaka yekka tekyali kibiina kyabufuzi wabula mbu yali movement kino nno baakikoppa ku movement ya Kamya mwe yayitanga okukunga abaganda okuzira ebyabayindi naye ate Kamya yakunganga abaganda bazira ebyabayindi nga mufere bano bamuwa omudaali egendanga mu bayindi ekiro n'abijjayo ate n'abiguza abaddukafe nga mufere era bamutirawo ugundi ku mini price amini yamusala ng'alimbye abayindi nti mupesente mboogerere waamini asazeemu okubagoba basajja baamini ne bamuyolera mu dduka ly'omuyindi aho bano bamuwa omudaali omufere omufere Kamya Augustine kabaka yekka yaleeta namulondo ng'akabonero kaayo nakino nga kyali kigendererwamu okutiisa abaganda teyatalibwa kabaka yekka yabanga ajeemedde kabaka era nga mulabe wa Buganda okuva lwe baali basa omukago ne UPC yali tagenda kuvuganya mu Buganda olutalo lwabwe lwali wakati wa kabaka yekka ne DP mangu ddala nga bakava e London
Ulichiko lwa Buganda lwa itibwa era kabaka na lwogereramu yategeeza Buganda nti ebintu bya Buganda ebisinga byali bifunidwa era nga basigadde bitono naye nga nabyo bijja kusonjoka. Wabula yagamba nti waliwo abantu abaali tebaagaliza Buganda kufuna byayo. Yagamba nti abamu ku bantu abo baali bakyaliwo era nga balwana okulemesa ebintu ebyo. Kabaka yali ayogera ku ba DP n'abakulembeze b'Ekereziya era Muteesa avumirira nnyo ekibiina kya DP. Muteesa agamba nti ekibiina kya DP ky'abakulimi. DP is a part of the caste squad. Agasinga ekibiina kya DP tekyaliwo Obwakabaka bwange tekwali fudde. Nolaba bannambuzi mbubeyita ba DP bamatagalo. Bannambuzi bamatagalo bano bamatagalo. Enkya bali munnuku enkyama. Kati ekyo ekibiina kya gundi ekibiina kino kyebatandise bamatagalo. Ekya gundi ekya People's Front for Transition. Ekyabeesigye matagalo. Ekyabeesigye. Aba security bakitaddemu ssente. Aba security bakitaddemu ssente. Aba beesigye ssente addemu atabaali. Bafune ssente za tiya. Olwokuba nnupu ebadde teyeekalakaasa. Omwaini yagaana. Nga tekibakolera. Nga bonna beeta kulaba. Bakandiko beeta kula tewali ssente. Naye tugenda okukuba beesigye. Naye kyaleese mabika. Mabike anti mukaku eyo yali DP block yagenda wabubi waini na jima kadi Bobby yajigoba ku beba matagalo bafunye sente bamatagalo bazi jemu security kati tukole bwetu ti nze bwenzi jawo matagalo kanzi jawo na matagalo na matagalo abo basuze mukomera wabakansala abiri mbatana badde leba nanga. Waliwo n'omusajja yennannyini byapa ebyettaka lye Rubowa. National Security Fund baagiguza empewo. Omusajja baamukutte ebyo. Bannakalema baamukutte ebyapa babimuggyeko lwa mpaka. Where are we going? Tulaga watamale. Why don't you make it? Omanyi nze sisobola kunenyanga National Security Fund. National Security Fund yeno okuba ne ba lawyers. But these lawyers, how can you tukiyita mugula mutanga temukoze due diligence okumanya. Kakati bakwata omusajja bamuggyeko ebyapa bye. Nti mwe abaagula empewo kuba kati ba looya batunula bikalu. Kati basiba bano. Tujja kusikula ku bantu. Omuntu addukeko ng'abantu ku kyalo naffe tuvaayo. Nikavuga naye nga betufundiriza tebavaawo. Yes. Ate Museveni tayinza bikiriza te Kampala tamuyiye. Kampala Museveni amuyiye. Mukebere ku mikolo waliwo abanene mu Kampala abatali kololo. Okay. Tumalizeko kukipende sawo tulina okugenda ko ne Dubai Expo ebyabaddeyo. Oli yagambye. Oli yagambye. Museveni cannot give Mirundi this huge money. The money is intended to popularize Muhoozi. Muhoozi project. How can you block money even if it is intended to popularize Muhoozi? Mwali gambye kandiko mukwanuka mukandiko bamuwe ebyuma byange si byasayasa. Tobyasayasa. Uyu mulungi yagamba mukandiko babimuwe te yabibamu oba babiwe kakati yabibamu. Kali bagambye baddayo. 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 Bimukukumiza ng'enkoko. Buli walaka wonna bimukwata. Ate bagambye ddoboozi siriryo. Ate otakala ki? Tutti nabwe bali kutta. Naye abantu muyige nabadde ndaba kano akasajja kakabusenga kakoze TV yako omuli omulalu bwagwa eddalu yakolanga byakola omuntu bwagwa eddalu bwaba yali looya era yambala ettayi obanga akola mu banka era kabusenga yakoze TV bwagwa eddalu nga wali looya erosigambo yambala makooti n'amatayi kaba mu New Vision nga kampita omulalu kalowoozaako nti omuwala yazze nga tamanyi nti njimanyi yako omuwala yazze nga yagala kutwala okolere TV ya bamufunzizza ku bya sebe kuli bya mwali nnyo muki ku bino ebyabasegiri nnyo ebijambiya kalisula wa balamu sokoli teri yansonga mu lugala alina mirembe nakalema bwatali fanga yeta kula ekala gwe balizayo kaveera kavu kisusubutiki yereso people abaganda baga nti gwobuuse mwanya omusanga kumutala this question of saying that there are no permanent enemies in politics you malign me that I abused the first lady you target my wife you butter my son you poison me 5 times you hire thugs to kill me then bagamba nti oli mulalu even Jesus emyezi kobusinga de kulubya bali kwata million 10 ne babula ka ne bagula ka buli yange ne basteka so kolinde nafula amabugo
nga umulambo ni bangu nkuvuliza baadi zisasudde buchali kabusenga aliwoza konti aliva kumu new vision nebo ya alirose ya alienti nchikopa mulinyali ya Yesu nebo ya andichirose nti agenda vaye who believed that one day kabusenga would live a new vision nebo mtu kazo naba azimuja kumukazi wea li tamuguli ya mtu kanaba anazo naba azishima ye uwe sokoli na muandi kakaka tamunti nzira ye sironko nga mwenaja yaja na kafira jakudayo na kafira sironko nawe awachata gala tamali tadi nkugamba chogamba alikuchikoli mocho nti embeno jetusomi wagulu embeno buwe chobo yali nebatekeka ukulunda kwa abuna genda kuzo mweza abiri mutanu epolo kumure nankaka mwe biri ukulunda ukubaa u nga UPC nekabaka ikaba ina entebe abiri mwemu ngate UPC yalangalo mujiko lwa Buganda olugendo kulonda je yawangula bene kiwanukata yalina mulonzi chogama mu Buganda wano kabaka eka ne dipe bevuganya buli omwai nake entebe ali mwemu atiba kuganya batia abami ba kabaka buma yenge ali chairman wakachiko kebyo kulonda na gamba nti abami ba kabaka bibabalita ningi officers ne wapuma yenja baamu baka lumu chinana efitina yetu olola efitina yukuma o abuma yanja yali minister mkabment ye mengu atenga chairman wakachiko kebio kulonda katiba fugu mambu ate msebe ni alonda atia chairman wakachiko kebio kulonda abuma yanja nalete tekali yebio kulonda ngaligamba ti omuntu ya neye mungurungunya mbivude mkulonda koti okuhuli lomu sango kwa mala kuteka ye nuswana nganiazi ina nuswana na yine yifitina ya mudira nanti chokola nawe Mungu achikuterekera nakikuwa yes. Bali bamanyi nti bali ndabako muchi kati abatagala bali bamanyi did they at that time anticipate that I'm a very powerful person I'm a factor in Uganda's politics ngabago ba mu state house bali baga kuvunza naseka nokuse odeyo muchala wamwe kalagala yes man must go back to his village and rot why no kudayo ekalagala ovundire yo wakati ijogo mbabeti nsi ne wakuba samanod okatera mandu anti njinyeseza akayoka liba kalijo ekitegeza be mandu anuga anti njinyeseza mungo ibu esito kujuliramu kwenye kufumula mtu erikuyesha mtu nyamfa kwenye nekubane kuwanika nuwabu gulu bunu babu tuwala buwani bunu buluwa mbade mtunda organiza abandu ayi ati msefini ya busari dama kesi atia ana hapu waloya ati roya uomuli imba ya badaga la bufu nako information sokoli agenda kubuyola samu nizizaze kalugiri ya gulimu kakati okumaya msefini mugezi ndika mbabuli msefini mugezi kakati otabi nukoyo besi jatabi nukangabasi jibizi pa mwade sende besi jatandise party from people's front chambuza chambuza kuyidi yidi aduha ngomsejo msidamu awakale kisoche kisoche chera likirira ente embuzi ediga engamia kape inachefayo yiza numulirana kakati mamuloza ntietekeri oku sipanga tewali beri liani mulekei yaritu mulekei yaritu mulekei matagala zunga atagali luchamuzi mayanja nkanji yafana akulekera akabina kashipi na kone kakulema futi kumi kukumi futi kumi kukumi alimurudicha atasitansa ya guawo omusitutu yesipankira uyo na muntu na yeto sabula bano bwotyo abo babitibwa se mutama ba matagalu omusituntu ya muisanga mukalulu wano abadipi bali bagamba ndi singa bawangula entebe ana mubiri ne bagatta ku mwenda ndi bali basobola okusigala mu buyenza atine bwichandiremye bali fusha oludda oluvuganya kubanga kyali kirambikiddwa bulungi tikonsusun tuwaino kubawa oludda oluvuganya kiwanuka yali amaze okulangirira nti oluwangulwa kyali kumuwangula kyali tekimuluma was a rich man aba UPC ng'okulonda kuwedde baafuna obuyinza era yobote yali akimanyi nti amaze okweyambisa abaganda ng'amadaala era nga yali agenda kubakolako nga bwe yalayiranga nti lwalifuna obuyinza obote yakyogera nga lunye mulejiko tindigo lulabaganda ettumba omuganda owa wansi baali bamuguyaguyiza baali
bali basobola okufuna ebyawe nga bamulowozesa nti bye baali balwanirira ebyokwefuga yagenda okufunamu songa bali baali balwanirira mbuto zaabwe n'ebitiibwa byabwe. Kabaka yeka yali amaze okutema mu Baganda nga Abakatuliki bategedde nti Obwakabaka si bwabwe era nga bafuuse mumbuzi mu Mukatuliki asoze okubeera Katikkiro wa Buganda. Abakazi Abakatuliki baali tebazaala baana balezi mumala kigayamu kyonna kyemugayizaamu ekitali mu kisopo kyemukanyugirawo Mukatuliki ekyakabaka yennyini okwegeza mu kukwata. Kabaka yageza kukwata Sabasikopi Kiwanuka Abakatuliki ne baleeta ekyo ekifaananyi ekiri e Rubaga kitunudde mu lubiri kati ate ono omuvuka w'emmengo n'aleeta empologoma n'akyolekeza omwana oyo va kiki ekiwologoma kye kyeyali ayagala okulyamu ssente kyalibadde kyetololanga essaawa naye ate ekino ekiwologoma ate kikunambidde eri empologoma ekiri mumutwe gwamayiga banna naleeta bwavaawo mayiga akoze ebyewuunyo naleeta engalabi mu Kampala n'agikangabazaamu engalabi wali olire nti omwana w'engalabi abawanguma baba jamba gye gikwatako baba jamba gye giwunyeko baba jamba gye gikwateko omwana mayiga walabye engalabi ekangabala mu kibuga ng'ate mbajjulemu oludda olumu lwolula lwa Kabaka mbajjulemu ati mbajjulemu engalabi mbajjulemu tojaba bwekangabadde mu kibuga yene mayiga musajja tunuleko ku expo e Dubai twalazeeyo obuntu bwe buti abantu ne beebuuza eggwanga lyaffe ku bintu byetulina Museveni ku expo e Dubai omanyi abantu basobola okukola ekigambo DG people nga bebalwanira obusika waliwo ayina fitina ennene era oyinza okusanga nga omudaala gwe Dubai ye yataddemu ebibye tuwanda mayini Museveni to show nti akaddiye kakati for you don't ask how much money did we allocate nawulira obuwumbi obutaano Museveni addira omusajja ono w'obukooti kooti ono gundi ani ono aluwa ono gundi bamuyita ani Bahati David Bahati what ready teri parliament ekyogerako they waste time talking about Kadaga how can you undermine a person who goes into some East African community Kadaga neri nyali bali sangu demodiboza pana kyakola yochi nodira omusajja omusiraamu gwe wasindise mu intelligence council noyogera mu kutuba nti anywa omwenge naye basajja mwe bwe mutuula mu palamenti muyina mitwe eki kakati exp eno kwegambaalekedde uganda anti kakati nkubuulidde baswazizza oli rwanda yaleseebiragaewazizi kiri mu nyumba ewazizi kiri mu nyumba kyekyo kiri mu nyumba ewazizi kiri mu nyumba abange eno kiri mu nyumba ewazizi kiri mu nyumba eki kye kiri mu nyumba ewazizi kiri mu nyumba azizi yani walabyeko bakwata naye amini banaeamu bantu abansu ba amini nagende Dubaikankubuulire amini yalambula olugundo lwekatwe mu OAU nasanga nga telina drainage nava muwali mukutu gutwala mazzi nayambala gambuuliza inginiya nina nebamulaga asanti sana inginiya bamuyita kagati yasula wano bamuganti amini kuganti asanti sana najjamu nayambala gambuuti teyasulawo yadduka yatibwa yadduka ati nga tasobola kusula wano omuzungu najja alimba amini ngaakoze factory y'omunyo munyo munyo iziwota ene katungulu kati natekamu payipu enfu amini agenda ozirambula nga zonna zonna omunyo guziridde yateekamu tayipu nfu naye ekyayamba omuzungu yali aleze mu ttooyi ye yayitira yayita kutaanopaka okutuuka ekongo tewali yenyaga amini n'asigalawo wano kakati wano kyandikoleddwa kitya nga president avudde Dubai nga tuswadde bwetutyo some of these people are cattle keepers like me. Ente gy'otwala mu katale k'omubuule eba efaanana eti. Eyina kubanga ekaddiye tekyazaala. Ngwe oyagala gitunda eveewo. But if it is a show. Otwalayo ennungi esinga.
You take your best. Twala lugaju. Ne ne bafat kati abo che chibalwanya bali meremu power temusobola. Tebasobola. I'm telling you. Tebasobola kola chi. Tebasobola. Kusigalamu. Tebasobola. Kusigalamu buyenza. They cannot reform the themselves. Eri omuntu asobveberu na chiba wamba ke chintu bachinyweza chonna ne bachizinga zinga. Kubabiri bombi. Nze kankubole. Atawanya government yono. Ono kwe nsonze, ono kwe nsonze yajiwamba. Nengo songa wange. Ono. Ateri. Ono msajja watu alimu bibye vyeri, elayo watambula. Elana weyo yeyo, leni jorimu. Ono ya tukeme kadaka, ya tukeme buli mtu yena, ya gobani na chobe njafuwale, ya kola chiyo, yunetu muyuna kuliko dikubutambi. Kanokaja kunyuma. Karua. Kana kalulu. Hey. Badoluda tudoluda. Hey, hey. Chogamba hey. Kakaluru Bobi ya wa makenda kujimu kakaluru Bobi wa ini wano Neve SJ has Mupipozi front for transition Besige agenda kuma homo bracket ya eno Sente iwa security Toke Mbaba ziye wonu Mbaba ziwe Mbaba zitali kusaidia mu Nkukubira akatambi Soko lindi Nkukubira akatambi ngono Mbaba zikali chulete alisaidia eno Mwekati mwasigazani wa mwejete mwina kalichuleta. Soko lideta. Banangu kubweso kakubulia. Tukolebu yetu. Besi ya kola bulichetucho necha amanyi. Tukole. Na yenzi nkugemi nzi. Aha. Jie lungu. Aha. Jie lungu. Jie lungu ebadechi. Ngeda kuwa nikaminzani mwekule. Soko lide. Mwekule ngeda kuwa nikaminzani. Atia. Jie lungu. Mwina abogezi kusaidia mwe. Ay, no banu uh-huh. Newe kanku mbaba zinga kalichuleta agendo baba lechi bara atune besije ne mabike bazungu za besije mabike ne mukako genda baraba mbaba ziyali wakisera kiri chiruwa ya gwamu ebibalo byennaku zino tachabisobola tachabibala tamale mbaba zibalo byennaku tusibule kubanga otusa mbaba zibalo byennaku tuli wala nyu tusibule tamale nkubolire sebo nkubolire ekintu bomalo kivwa mukiddako kiba kikulese gukagati loza bafu kangi motoka zempaka kati bachazivuga apana kati nebo kwata sente nozwa Karimu hiriji. Tebachada. Tebachada soba. Katiba kubagani. Tina ba Susan Muonge. Ya bubo. Kano kakali chulesho ni. Kakali chulesho. Kano kabutambi kukatambi. Hisole ye richi. Kandi hisole yo. Kandi hisole yo. Tamale. Ruachi nupu roza ya ganyo kwe gata kubesi je. Nupu ngezi nyo. Omukazi omugezi yena yenda afu nyo roto. Ubu washo mukaje olubuto ngalwana nakulu muno bomala yemyezi mwenda. Lubalu oli yerwavu. Bobi we ni alwanireshi. Beshi ya mwerekera ko mukote. Amukubanga tiyagashe ngabeshi yewali. Teyajja. Umenye ko sejjo ko juza ko osejja. Namuli yatite kamulesi. Iko yino kulembera kuba ke katukirwa ko sente. Ate rukwago rwachi ya bera vice mu buli chimu. People's government rukwago. No rukwago. Nkugambiye. Ndi executive ya Kampala. Nze kamusibule. Eri mu bilioni 5 ze bagala kufunga kubuni. Kamusibule tuingide mbudde bwa